HTV Nera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. E Hajji tuline Hajji Kazibwe Kapo tulino ku mikutu ebiri ogusokera dalagwa radio sima wolokoso. Bena soko obuze kubalaba wolokoso mulungi nyo atempo zinaba tuuliza ku sima na batula ku BOCAT TV. Mwena abatuuliza ku wolokoso. Nabawuliza ba radio Simba mbalamusiza nnyo. Naba BOCAT TV mwataba tulaba obulabi. Namwe mwebale kuteeka yo. Manyise bo okulaba siku wangu. Okulaba siku wangu. Manya okulaba osoka n'owummuza byokola byonna. Teri omuntu agaana adeera TV nga bwenjoza. Kale nno omuntu ateekayo obudde bungi. Mwebale nnyo kitegeeza. Olina okukola ebinyuma bingi omuntu okuteekayo. Olina okukola ebinyuma nga bingi nnyo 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 nnyo. Oba ebyamakulu. Manyi waliwo ebinyuma tebirina mugaso. Nga tebirina makulu. Nga tebigasa naye nga binyuma. Tukwaniriza nnyo olunaku olwaleero ng'atulaba nze SULA SSENYONGA ate okubeera mpozzi nga ntuddeko waneeno nammwe mubeere nga tufollowinga bulungi nnyo. Tuli ne Hajji. Nasembayo okulaba nga tuli Hajji. Nzizeemu okusisinkana ng'oli Hajji. Yoga yoga. Okubeera ku yoga yoga kulika. Byonna. Bibeera byonna. Mwebale kunsabira nakomyewo bulungi. Awe twagala okutandikira. Saafunidde obuzibu. Abatuuliza ku lubogola Simba n'abatulaba ku BOCAT TV baagala okumanya Kapo apiking ata interest. Eyogamba nti kagenda akole hijja. Nze bw'otunuulira embeera yange gye ntambuliddemu. Olw'omulimu gwaffe. Abantu gwe balabanga. Kankiite bwe ntyo nti baagala nga ogwoba onoonefu. Nnyo. Okusinga abantu bwe balaba. Ate nga si kituufu. Omulimu gwonna omuntu yagwonoona. Osobola n'okwonoona. Ate waliwo n'abonoonekera mu buweereza bw'eddiini. N'aba mwonoonyi ng'era mwonoonefu. Nga seeko olumu faaza, olumu paasita naye nga mwonoonefu. Nakola ebyambi yonna. Nga ddala mwonoonefu mu mulimu ogwo Katonda gwe yamutuma. Naye nga gwe yerimbiseemu. Kati buli mulimu gwonna osobola okugwonoona oba okugutereeza. Ntambudde emyaka gyonna nga siri mwonoonefu. Era kino kyali kirooto kyange emyaka mingi ne ng'amba. Tonda wanapo buwangazi. Njagenda kole hijja. Nali ngenda genda nga mu mwaka gwa 2022 COVID naggalawo. 2022 mugumu ng'era waggale. Mpaka bwe baataddira ne ngamba kantambule. Ng'akasente ko weekali okateresse kubanga sente si ntono. Hijja tebagisondera, tebagikola nti nga bagula mmoloka oba ttaka nti genda oweeyo. Okujjako abagagga ennyo ne hijja bagisonda. Mpola ne weesona mpola n'ogenda n'owaayoko ne bakuwa lisiiti n'odda osaana okikolera emyaka esatu ngwabeerawo system eyogamba nti kaŋŋende nga nteekayo akakadde kakadde paka luziweera luziwa n'ogenda era naawe osobola njasooka ntwale Mariam ogenda n'owaayo ne bakuwa lisiiti yo n'odda paka logamba osere zange kati ziweddeyo kantambule mbadde mmanyi nti okwata omuzingu gumu swi n'oteekayo gye bali abakikola abalina obusobozi Katonda basitudde nnyo eddaala naye ate waliwo omuntu agamba kaŋŋende nga ngisonda mpola nja kutuukiriza. Kazibwe Kapo soko tuyiseemuko ku lugendo lwali lutya? Lugendo lwali lulungi naye era olaba nasala omubiri. Sikyali olio omunene. Naye gujja kuddawo. Okaluubirirwamukko. Olw'embeera y'obudde nti omusana mungi, musana gutandika okukubabula n'ekiro. Kazibwe saawa ttaano ez'ekiro ebbuguma ate lisinga eryawano eri essaawa omusanvu ogw'emisanamu. Kakati embeera eyo ekalubizamu ey'okusula mu SC tevaako kubanga ebbuguma lingi. Ebyokulya tuyinza kusangayo nti nno wano bafumbye ettooke teriyo tebalyabanga nako. Tebalabanga ku muwogo, tebalabanga ku lumonde, tebalabanga ku jjuuni. Babeera ku muceere na capati obudde bwonna. Ng'oli musajja wa munyige. Kakati okubeera n'eyo embeera ennaku ze nnamazeeyo abiri. Oba olina okukoggamu ekirala nti masigidi kubanga eri okusaala kwayo tekulinga ku eno nti abantu bagenda lwakutaano mu mizikiti. Okuva ku swala ti subuhi ku makya n'ogenda ku zuhuri, n'ogenda ku asuri, magaribi, isa emizikiti guba gujjudde. Ate omuzikiti ogutali mutono gutuuza abantu emiliyoni ebiri. Omuzikiti gumu bwe guti? Gutuuza emiliyoni ebiri. Kati omuzikiti gwe Madina n'ogwe Makka gituuza emiliyoni ebiri ez'abasaazi. Ate ogwe Makka gwo gusingawo. Kuba bonna bali mu kukola hijja. Bonna baggwera mu lusi hijja ebamu abantu obukadde busatu kitundu bonna naye bonna basaala. Imagine. Kakati
era bw'otegendereza n'otalamba mulyango wa isenti nayise mu namba 12 obula oba togenda kulabika mwina yo mu kampinga. Aha. N'omanya nti ffe tukozesa omulyango namba wempita se tumiikiriza genda nnyo walala oba tojja kuwe kanga ofulumidde mba Nigeria kakati osobola okubanga wayingiridde makindi ate n'ogufulumira ematugga Allahu akbar. Ono oli masigidi kakati olobo olugenda kula tomanyi kubo balikwata ge gayita mu ttaka ge gayita waggu kati n'ogenda obulira awo olina kumakinga namba yo n'ogamba wanoze wetuyitawa ho kakati nakyo kyova olaba nti kyetaaga omuntu okukola hijja ndowooza nga tonnakulirira nnyo myaka ate abalala bagamba nti oba bw'oba okuzeeko lweriyinza okubeera ey'amakulu ennyo nti oba osetolinze buli kimu kyabutali bukkiriza omuntu agamba nze nja kukola hijja nga bipuleesa binkubyekubye bisukaali sukaali kati aba akulaga nti nga takyakola kwegama agenza okukola hijja nga takyalina kyasobola mbinze gy'abadde akola ndowooza ye bw'ayagala nate Katonda ayagala nnyo ggwe Ssenyonga akyali myaka egyo okole hijja alabire eddala osobola okugikuuma okusinga oli agikuuma olw'omubiri gw'oggonda okukuuma hijja awe buzibu olinza okwekalanga okugikola ssente weeziri naye okukomawo ogikuuma kakati awo wotiranga abantu baakolanga hijja nze nanyina taata wange owanguvu enateete yakola hijja nga wa myaka 2 mugumu mpaka kati akyagikuuma ewala omulabyeko bwononefu ki wa myaka 7 maze ne hijja y'emyaka 5 oti obado kyatunyumiza muli mu muzikiti olina kuuma omuziki omulyango gw'oyingiriddemu kati kubanga wanene nnyo ate abantu bangi nnyo ate tebamanyi lulimi lw'oyogera tebamanyi luzungu n'abamanyi oluwalabu batono tewali amanyi luganda okujja kube wagenda nabo ate nga kizibu nnyo ga nti kati nsanze munnayuganda okujjako era nga omusanze mu kampu yamu netuweza ga nti oli saze nemu nemusanze wali tekisobu kizibu nnyo okujja musobola okusisinkana mu arafa mu lusenyi kubanga bannayuganda musula wamu naye emeka kizibu nnyo okumusisinkana kakati n'okutambula omuntu osobola okutambula mu mayiro eziwere 15 buli nnaku oba 2 naye nga totegedde kubanga buli genda n'oga nti nja kusaala jja masisaalira wensuze naye ng'ate w'osuze tewali mugamba nti wali mayiro emu oluusi osubuli nnaku osuba mu mayiro zo 3 okutuuka we musaalya naye ng'okikola emirundi emeka 5 amagenda ogenda n'odda naye ng'okikola okuva ku subuhi mpaka lw'ojja okusaala isa naye nga buli ogenda n'odda kati ekyo enaku for 20 days enaku 20 nga buli nnaku okikola kati olina okunze nga otambudde mayiro nnyingi ekirala okunyigagana okwenyiga abantu ababeerayo obungi naddala nga muli ku tawaafu mwetooloola kaaba ovaa ku kintu ekitono ennyo nga akakadde k'abantu keetooloola naye nga jjukira nti kaaba ntono si nnene nnyo naye nga ate buli muntu ayagala awo wennyini ewaliranye wakubadde nti nno ala munene eyita erire buli muntu ayagala ewali kati okwenyiga kuba kw'amaanyi nnyo kinaabyeo nti buli muntu singa beeyisanga bebabeera ku nga bali mu hijja singa ensi nnungi bantu beenyiga ne beerinnya naye nga tewali asooza munne tosobola kusanga n'ogaba bantu bali mu kuyomba wa wasinga okubeera ennyo obuzibu mu bifo ebyo nga bw'obyogedde awo wennyini nnyini okwetoola kaba kubanga we musisinka nanga muli bangi ebifo ebirala binene nnyo eri mwalafa Mina Muzidalifa eyo wanene nnyo kati ebifo ebyo Katonda yabiteekawo okulaga abantu nti benkana teriyo omuntu agamba nti nze ni minisita ni pulezidenti w'eggwanga eri ndi nno abakuumi mumpiteerewo abakuumi bange otambula bw'omu ate ng'oli mu ngoye 2 ezola bayirami ze bambala toyinza genda kukaaba ng'okyali mu mikolo ng'olinamu yadde ak'omunda obeera n'engoye zo 2 olw'ewansi n'olw'ewaggulu paka lw'onoomaliriza kakati ne mugenda gye mugenda okunona amayinja ag'okkuba ekiwagi musulayo ne musula tebagendayo na mifaliso ogenda na musaala ne musulawo musenyu oba ggwani oba oli biriyoni yawo musenyu nga munoonya mayinja
Nola we mugusbasi do bori enkana ade. Amayinja mwina kusima masime mugano nyagali musenyu. Ne mugundu nogaterekange chiwaji chancha. Noga kuma. Mwina kuna mayinja ngameka. Ebiwaji biri bisatu musokane mukubeche soko lwayo ze muti no amayinja musanvu. Mm. Enkiano de no kubebi waji bisatu ulichimwa amayinja musanvu. Mm. Necha ne mukubebi waji tezo inokuwa na amayinja 49. Mchitegeera kakati mukunonya wola byano gane gundi ali wano mu musenyu alinga mwana atakula jinja ndikatola nabalaga anti mwenka na twali alinga simaduru teri wa kitalo abantu bonna mu musina laga anti muri kimu kibakola olwebugu mu eringi ne nyonta buli wantu waliwo amazzi g'okunywa tenga gabwerere ekibuga kyonna nga gabwerere nga gabwerere buli wodo ofuna amazinga gabwele toweza ganti ndi muganonya buli woyimiya oba wa amazinga gabwele oboyagalaga nyogogo bagatanyaga abantu sukulumako kituu abantu sukulumako obudde bwo kusala omukowoze bwa yazina toweza kusanga muri mugusigadde gukola oba banka oba kiyo nabigalawo bagenze kusala kati omuntu bwabereri bwatasala aswala yekka kati onosigala obusigadde owekka ewekka bantu bonna ba mirimu giyimiridde sezo ino kugenda osaludde kali n'olwekyo buli muntu yenna alina obusobozi yandikoze hijja kituufu nayongera okunyweza enziki okukkiriza kwe bo era bolaba omuntu nga Hajji naye ng'akyasigadde nga bwe yali omanya mukafiri nnyo kwera bingi byoweresa no awo wali obuzibu bwawo omuntu akumya atya hijja ye montegera yo ng'omuntu okujonga wagenze ogenze kweraga nga abantu bagangenze kweraga nengo kigenze lwa Allah lwanzikiriza mutima gwe imani ngo jina obote ko jikuma okay okomyewo ku hijja okomeddewo vurede mindonge badde yatandikadda abantu bebuuza akomyewo endongo yagenda gikubanga omulimu gwe oba Allah tannakyusizaamu kumpa mulimu mulala ate omulimu gwe ogwonoona ekituufu omulimu muntu yagwonoona emirimu gyonna osobola okugwonoona olw'embeerayo osobola okwonoona obusuubuzi bw'olimu kati mmwe mwesiba ku kintu kimu kyakuyimba neggwe oli musiraamu okimanyi bulungi nti riba mbi nnyo okusinga okuyimba bameka bewola mu bbanka walona kende okunkubira essimu bameka bali mu bwana kende okunkubira essimu nga ngamba loni yo yayiseeko nno era Hajji ogenda kumusalirako omusalizi kubanga ate ngeye maali nkolimire nkolimire kyova abantu bafunirayo ebizibu banka y'omusiraamu yava kuki yalemeddwa okugusibwa olw'ensi mwetuli latifu sebaggala batugamba bakikolako paliamenti yakiyisa dda nisiira abo kivaayo kijja kutambula mpola kati abantu tebannafula interest mu kyo omuntu yamanyira kino nkuwadde bwezi tyozza bwezi ojja kuzanga bwezi ate kati bino yaffe ebyokuyirira ebyogamba nti bakuwe mu kuyingira mu mulimu ne banka tebakitegeera ndowooza bulungi tebakitegeera naye nga riba mbi nnyo mbi nnyo okusinga ate mu okuyimba kwe mugamba kibandisinze n'okwesibako ndi banemuve ku maali ya riba tugenda okwokyebwa baaba kubanga okuyimba abantu bo kwe balaba naye mbagamba nti riba mbi okusinga kituufu maali eneewolengerimu amagoba kubanga omulaye tajja kumaliba kyeki ye maali eneewole okuwola omuntu ng'azza amagoba ajja kugamba nga waliyo banka z'obusiraamu banka z'obusiraamu bw'ojja n'ogamba nnyina omulimu egutugenja okuyingira muyingira lumu mu mulimu mwembi ne mugubalirira ne mugukola ne mugabana amagoba agaguvuddemu era bwe mufiirwa mufiirwa bameka babiri tebatwala kintu kyo tolina kyosingayo mufiirwa aba awo abantu ndowooza y'ensonga lwaki bagezezzaako okulwanisa Islamic banking balabanga tuwali tujja kujetwala enju yo tewasinga muli mulimu mwembi ne banka tulunda ente we zifanga da zifuddemu wala alinga nabo balikiraba muba mufiiriddwa babiri eyo teba yaliba naye ye maali yammwe gye mwewola mu banka yembi okusinga okuyimba kugamba Hajji w'okomeddewo actually obadde wakadda bw'oti kubanga nzize nkugoberera nnyo
gw'omu ku bagoberera enkyukakyuka era baagala enkyukakyuka y'eggwanga omukulu Nobert Mao n'akawangamula n'agwa mu mukago n'aba NRM abantu kyebatandisa okugamba nti bufumbo batukuza obufumbo bwabwe omukulu Medard Lubega Sseggolera agamba obwo obufumbo bw'omubbi n'omusezi oba n'omulogo tebusobola kuwangaala Hajji ndowoozayo ki gy'olina ku kintu ekyo ekinnuma mu ggwanga lino abantu abayivu ate be tubirabanga be bagezi batandise okudda wansi kati ffe balabanga abatali bayivu ate tutuuse okubeera nga ffe tugenda obategeerera kubanga Nobert Mao ku bigambo bye yakoogera waliwo ne kakiripu kenda byenga yayogera yennyini aga NRM si kibiina association kakati yageze mu association yeyingi yakyoge nengamba kati Mao yono oriyono Mao yeetaaga kusaasira waliwo ne yagambira musalengawo muleke kuli nnyeno neno sima yajati titi sima biki yabyogera ate mutambula otya otambula simanya kakati ndowooza kiyasa zona agamba kati nze kyemmusaba buli omu ayina endowooza ye nze mmusaba busabi mwami Mao ate ekibiina kya DP kuba tolina bwogenda kuba minisita NRM ate nga gwe ssenkaggale wa DP nga bwakyagala kuba ne leero mulabyeko ngeri akyambadde essaati ya green oko kuba kubuza olwo ate atandise okuba atoti disi we kakati agende rumu nga Betty Kamya bwe yakolaki bwe yagenda aleke kumbonyabonya bano gabuge nti kitadde kiwa kifaananyi ki eri ebana byabufuzi abalala nga bwe mbalaba abantu batandise okuluuzinga trust mu bantu abo abana byabufuzi abaluuzinga trust mu bantu be babawagira abantu nze siwagira muntu n'omu luwagira ki nze mpagira nsonga kw'oyimiridde sikuwagira nga muntu nti mpagira gundi kati abawagira omuntu nga Mao be bafunye obuzibu mu mitima gyabwe naye nze mpagira nsonga kw'oyimiridde abo zivaako nga ngenda kwazirina omanyi lwaki nkubuuzizza nti nkulabye nnyo nga oli mu bintu bya Kyagulanyi n'okuwagira enteekateeka ze naye okusinziira ku Mao ye agamba nti ate NUP ekolagala n'ani NRM lwaki yajogerera kubanga weŋŋambira nti Mao kyayogera olumusi kituufu NRM lwaki abantu be NRM be basinga okugamba nti otukolagana naye ate nga mugamba nti byakyama abuzaabuza bano abali eno ate omuntu gwateeka yabuzaabuza bantu ate bw'otandika omuwaabira kiba kitegeeza ate olimba be bandisinza okukuuma ekyama ekyo naye ate be baliwo okugamba nti oyo waffe tukolagana naye kati tukutera okugenda ne tuwagira emipiira naye ttiimu ye eteezaga nti otwamuwadde ssente agenda kwesuula sikiwulirangako era bwebakyogero ga balimba tuyingira ekisawe nti oli twamuwadde ssente agenda kwesuula mu bwofiisi kati kibagezaako kulimbalimba lwaki bakyogera ngaate bamukwese n'abuzeebuza abantu mundabayo DP kyalina olugendo mu bantu ne mu ggwanga nze nno mundaba yange DP ba mu butuufu naffe twali ba DP twagipaakinga era Mao bali mu kugenda bokka nga bakulembeza abantu bagireka eyo gy'olaba NUP yeyandibadde DP entuufu kubanga abantu bagipaakinga ne baga katudde wano ekiriterera tuliraba abantu babadde balowooza nti oba abaavaayo mu DP ne baddamu NUP omu people power nti oba oli awo babadde n'endowooza egamba nti tujja kuddayo mu kibiina kyaffe ne kati kye yakoze kyongeredde ddala okubeera nga kiwa ate era akyayongera kisuulayo singa yasiibudde lumu n'agamba DP ewammwe waawo kivuddemu muntu asooga akase abadde omu byakoze eki agenze naye agamba nkyali ssenkaggale kati simanyi bwajjanga kubeera mu kuwa birowoozo bye kuba kati bayina muwoozi pulojekiti nga minisita ayina ogiwagira ogambe nti nze nfiira ku muwoozi pulojekiti nga gwe Mao ate nga bw'ogamba kati ate mpakanya kati ogenda kikola otya ama muwoozi pulojekiti ate kubanga ayina ogiwagira ate bamuwadde ekifo ekizibu ekirwanagana n'ebibiina minisita wa ssemateeka abeera ali mu kulwanagana bano era abaana bamwewere yabagamba kakati
tugenda kulaba si ayagala okuwaba n'okusiba n'okukola kutya era tulinawo ngenda muyita kera nze bensasa bebani mukugamba tugenda kweddiza DP yaffe ate minisita w'amateeka yesenkaggala ogenda omusango gusinga oti kizibu kitegeeza bamuwadde ekifo wagenda okukuumira DP nga ye nannyiniyo ng'ate minisita omweni ale mu gavumenti era w'okomeddewo nga waliwo ebitambula omanyi endongo tugikubira mu bifo ebyenjawulo abagikubira mu mabaala abagenda ne badigidirayo kati wabaddewo ne sisitimu sisitimu tetandise butandise ebadde nga abayimbi nga bagenda mu masomero ne bayimba kati ogenza okukoma waawo wabaddewo performances ezaakolebwa abakyala Sheeba omukyala Spice Diana bayimbirako mu masomero agamu omukyala Sara Opendi n'avaayo n'agamba no okusinziira ku nyambala y'abakyala abo tebalina kudda mu masomero kuyimba omukyala Sheeba yana avaayo n'agamba nze sigenda kutendeka baana bammwe empisa gwe omuzadde bwe batu olemereddwa okutendeka omwana w'empisa nze lwaki oyagala mukutendekera empisa nze ennyambala yange eryokke awo enjagala twogereko ku nyambala y'abayimbi abakyala abalina emisango bali babiri abasooka artist ng'ogenda okuyimbira mu kifo seeko okumanya nti kifo ki kubanga siganye okunaba kubaawo aboyogeddeko bayimba mu mikolo gy'okwamujula lwaki kwolwo bagendera mu ggomesa ze engoye baatu bazirina babeera bazirina lwaki era kirungi omanyi guno ngenda ku mukolo ki mbaga kwanjula kivulu anti abaana baagala nnyo okudigida digida okwo ekyo kikyamu olina okumanya ngenda okudigida tekwendongera esigala evuganga bwe badde evuga bwe wagiyimba naye ngeze mu baani kyekikulu engoye z'ebbaala zaawukana neza kyaki kati lunaku leero lwakutaano Friday biki tuyinza kusanga ng'omuntu agenda muzikiti kati mwe muli balenzi tuyinza kusanga balenzi bato ng'agenda muzikiti ng'ayambadde empale za bitulisimudde damage nedda era naye akimanya nti leero wano ngenda muzikiti kusaala akitegeera bulungi omuntu owookubiri alina omusango beba amasomero ebivulu byatandika ddi okuba mu masomero fe we twasomera twalabanga baddingo mu maani byalinga byaprimaryno walabayo ku ndongo y'abayimbi kubanga abayimbi babangawo balagadi wabasangako mu ssomero ki sirina gye nabasanga lwaki kitandika kati oleeta ebivulu ku ssomero ekyo kikyamu omwana omuto ng'akyali mu pulayimale kabeere wa sekendula aba akyali mwana muleetere ebyabaana babaleetere ba fresh kid yes n'owasekendule owasekendule era balina we bakoma mugenda mu nsonga z'ebintu ebyabantu abakulu ebyo muleeterere ebyabaki ebijja mu myaka gye leka kuddira olwokuba nti walabye nti gundi ayimbye balieri mu bivulu leka kwonoonera mwana ku ssomero leka agende yoyonoone kinnoomu ng'ali mu luwumula yetwalire abasomesa abamu be twabuuzizako bagamba nti abaana abo be batusaba abayimbi abo kuba bo batulenebabuuza tubaleeteraani bwe banaakera ku makya abaana ne bagaa twagala kusisinkanako ne balenzi baffe kubanga buli kye basaba bakikkiriza bagenda bakikola kubanga bera baba bakuze bamu bali mu 18 bwe bugaa nti bantu bakuba yinza okkera ne bagaa nti olunaku ng'olwokuna twagala nga tusisinkana ba boyfriend ati gwoge nti bakisaba banaakikola omuntu omukulu gwafuga abaana bogosa osigali bwe kye basaba ng'obawa ebivulu by'abantu abakulu tebyetaaga mu masomero bwe ba byakubeerayo bibeere mu universities baba bisanga baba bantu bakulu naye omwana wa siniya aba akyali mwana akyali mikono gy'abakadde be n'abasomesa okay toyanza nnyo toyanze gaji kano ke kasembayo waliwo omukulu honorable Kyagulanyi yabadde ayina ali ku mukolo gw'okuziika omukulu omugavendu gw'omugenzi ayina statement gye yakoze ng'eraga nti abayimbi abasinga bamulekeredde ayinawo ne yagambidde nti nalinga mwalinga bakyali bange gye nabeeranga nga nenywera enjaga yange nagivaawo kati nkola ebyamagezi ate munziruka buddusimu abandi badde bansapootinga lwaki abayimbi ne banakatemba beesambye ennyo embeera zino ezimu ez'ebyobufuzi nga te balabikanga abalwanyisa Kyagulanyi Kyagulanyi bannakatemba abaveeko takyaliwo bannakatemba bokka Kyagulanyi
assets ya Uganda yonna. Nanti mugattaka etafali nti Kapo bwayimba oluyimba nga lwa struggle oba lwaki lukunga bangi. Era omuntu akyalinda kyagula nyingi omutegera mu ngeri ya artist akulema okukwata. Ne bwakera nga talina muyimbi n'omwamuwagira ali tuli bameka. Era abeerawo nga w'amaanyi. Ate buli nnaku oyo omwana ayina omukisa kakati mawu yabadde abasinga okuvuma Kyagulanyi. Aba ba DP kati baabo. Sebo waliyo n'omulala. Franka Gashumba era yagambye nga Bobby yadde mu music. Gashumba mu byobufuzi tomuleeta talina kyali. Ali ki? Talina. Gashumba blogger. Kati omuntu blogger kati wakyo omuleeta nti ku nsonga z'ebyobufuzi gwe n'ogaana ye yagambye. Talina. Gasumba muntu ngaza yogera mu bwogeze ta yali yesimbe ku kifo kigwe kya kyabuvunanyizibwa kyoga nti okusinza nti abimanyi nnyo ayogera mu bwogeze era naye dembe lyengo omuntu naye tukiteeka nga kwenyo birowoozo awandowooza nga muntu talina influence gyateeka mu bantu nti Gasumba yagambye si akakuba gamba nti wakyuse lwa Gasumba. Bagamba asasulwa sente kukyusa bantu kuba ye influence. Yakyusa bani yesimba oko kwero si wano. Wonna wasula bwalya. Bamulaga akalu. Kulonda kwero si wano kuna ati amwami Gasumba yesimba wero si wano chairman. Bwafuna ekifo nga tumanya nti influencer wa amaanyi. Kakati omuntu wate wakya kumenya. Oyo ye tomuletanga mu bintu bwebiti. Aha, talina kyategeeza. Okay, tweyanza nnyo tweyanze gewe bali kukkiriza okubeera mpozi ngate. Oyogerako naffe ku Wolokoso Radio Simba ne BOCAT TV nga wakatonnya nga wanaku nga ntono nnyo nga wakajje ove ku ttaka ettukuvu okujjako nga waliwo akatalekeka. Akatalekeka ngamba bugambi bantu benkwana nabo omulimu nga ba artist. Tugende nga tweggyamu okulowooza nti okuyimba bintu byakuzannyirira. Omulimu gw'okuyimba tugufuula omulimu ng'emirimu emirala baleke kufuula nti abayimbi abo tebasobola kukola hijja. Bakyogera lwa neeyisa bantu gye beeyisaamu. Naye tubeere ng'omulimu gwaffe tugutwala ng'omusuubuzi, ng'omulimi, ng'omubazi, kwegamba ng'oguyita mulimu si kujja ku actually waliwo nambuza naye abudumulaasi Kazibwe Kapo tasobola mukkirizisa akole hijja nga nange sirina ansa yaakyo. Tasobola wabanga so okikkiriza nti ye Abudu asobola okukola hijja okwenenya talireeti okudda eri Katonda talireeti Abudu. Bantu baddana eri Katonda nga bali kundirawo nga bala essaawa bbiri okufa ate n'akusooka mu jjana n'atoolyawo sahada n'atafuna kizibu n'eki nga bala essaawa bbiri okufa n'agitoola n'akutuka. Katonda amusonyiwa kati ate Abudu akyali omulamu. Okesibula. Kale abandi batuwuliriza ku Wolokoso ne Radio Simba ne BOCAT TV atulaba mbasibula nga mbyagaliza emikisa gya Katonda nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Mbele bulungi tubadde ne Hajji Kazibwe Kapo omkulu Isa ate Mpozi Maria mwali ku kamera akubeera nga kutusa ke kifaananyi eky'omulembe. Nze SULA SSENYONGA mbele bulungi mwera. BOCAT TV Nera.